Otofu wakati ne mutima nagira kati mulino ogamba unogamba abasajja tuyine nabo nomala nogira yingira gwe nga tolingiza yingira olumunga sigaddewo nga ninda akawala omuze si mulungi ogwo buli musajja kyali kimutuuse wadde mmandu akayima tukozesa ensobi naye tokolanga ensobi okuleka olujimu olugudde mbu omuwala ajje mbu asindike busindisa ayingire tekikutukangako nali ninzeeko n'atajja waggalawo naye nga nali nzigaddewo nze saggalawo nze nange sinze siggalawo ate obwo obunkenke sibulabanga oyala obuliri n'obutegeka n'obeeraawo n'olinda essuuka toyagala kuzeebakamu kuzizinga webaka mu mabbalibbali olinda obula okwebaka ku kapeti yasanga nga bukyali bwale nga bwabulesi omusajja amagezi gassaamu ng'atetenkanya omuwala kiize okitegeera nga abasajja ge bateeka mu bizinensi singa obugagga butu tomanyi bugagga buli mu Uganda singa obugagga bututta kubuulira entunnunsi zitandika okukukuba okuva lwe yakugambye embu najja ku makya buli ddakiika eyitawo ng'oba ogibala kati awo budde kati ate nno vana ku ebyo waliwo appointment z'ebiseera biri ng'oluusi amasimu tegannabakwala nnyo kubeera nti buli omu alina mulenzi ng'osobola okuba ng'olina ng'omuwala talina oba okuba nga mwembi temuyina buli omu ayimirira ku kigambo kya munne kitwasembyeyo okwogera nga tumiitinze samweya nabwami nti wangi ojjeeka enkya oluva ku kyaki nabwami ojja nzija oluva ku kyaki saameka naye gwe nyina omuwala gwe nalinda omuwala tukanyiza neŋŋamba kanneetegeke ngera omusajja we yeetegeka ng'omusajja omukulu siina mulimo gwe nakola nasiibaawo naye nalinda omuwala okuva ku ssaawa 6 ze twakkaanya obudde ne buziba neŋŋamba nti naye ndowooza alemereddwa oba anajja nga ssaawa ng'emu awo obudde ne bukya naye emirimu gye nakolera mu nju singa mwalimu kamera okwekeja nga neetala buli ddakiika nga kateni ompewo olufuuwa bweti nantuula mu ntebe ngamba kati nga nayogera ekigambo yingira emirundi ekiro yingira waliwo ka student kannange lwali kyasoma Masaka eyo olundi na senior 4 nasomera ku ssomero secondary ddala nange ndi ku ddala kati nga tuludde nga tulina laavu y'olwali I love you zijukireze ezedda kubeeraawo okanya kugamba muna I love you naye nga temuyina we mwali musisinkana I love you temuyina we mwali mukwataganidde nti wawano bakanya kugamba ng'owulira ekitiibwa nga kikubukadde nga bagamba nti nno kakabuni kasuuna kati nga mufisaawo n'akadde ne mugira ne mukasiba eŋŋoma okusiba eŋŋoma okumanyi kukasalako nebubako emutuula twasiba eŋŋoma ne twasiba eŋŋoma ku ssomero era ebyana byagenda ayiga temugenda mu kiraasi nti gundi asibye eŋŋoma kyokka n'okoma kusiba eŋŋoma kusiba eŋŋoma era Katonda okukuyamba n'osukka ku siteepu y'eŋŋoma obeera mulala nnyo kati twabeerangaawo okutuja ngoma kati kajja kaŋŋamba nti nno wabula mu butuufu tutetenkanyizza abeera abagagaali naye nti kati kyetugenda okukola olunaku lwe tugenda okuwummula okuva ku ssomero nze bwe naaba nzirayo ewaffe kaalinga kasuula nansana kati naye nga kali Masaka kali kanake Kampala ssebo siri wakuzanyirako kali ke Kampala kali kagamba mbu bekana webamala okuwummula bati baba batadde mu kifo ky'okulinnya direct ajja kusooka ku kazigo akazigo kanye kali kuwerokamu mu nnyendo nga kasinje 10,000 akazigo ka 10,000 kajjukira bulungi nakalaba nga kakuubo nga kalimu amawulire kaliwo ekyusa yayinamu keesi zino ez'ekibaati nga mweri awo n'akafaliso ke nga ku kisenge manyi bulungi ekitanda kijaamu nga kitanda oluvannyuma naleeta akatanda kange nga kali
oba kajako akafaiso ka inchinya kano oba obugazi babala batya naye nga kwalidde nakakafaiso ka inchinya kati nno ndowooza ye akatanda kakatonotono bwe kati awo nakafuna oluvannyuma nemba ngolondo nondikanye nnyo kati akazigo kangaako kaali kabyafaayo naye nayera kati bwe nali nsula Kibuyaga yagendanga n'akuuta n'ayingiza enfuufu nenjera Kibuyaga egundi enfuufu n'evuluma neninda Kibuyaga nenjera buli kaseera nga mbeera ku update ndisita update nindiridde kakati nakabuuza nti mugenda ku sawa zigenda kubanga mmeka nze mugenda kubanga sayina na simu kubanga simu nagigulira mu senior 5 kati biseera twali mu nnya kakangamba nti nno butandika okubalaawo ku sawa nga 8 awo kubanga njagala n'emmotoka entwala e Kampala ngirinyire ku Welcome mu Nnyendo nengamba nti ku Welcome mu Nnyendo nze paka ya Welcome yali endi mu maaso nangirengera wali kuba luta nengamba nti yani nalinda 8 ne ziwera nga nguze keeki yange ne soda mbitadde wali wetegese netegese neninda Kibuyaga bwakunta bwayingiza efufu bwenjera neziwera 9 negumya anti buli kimu tewabagumya gwegumya ale bikafunye mayimu kutte era ajja kujja batwayogedde ajja kujja neziwera 10 nenga nga bugenze nnyo nga butambudde nnyo toyya simu nti ogenda kukubira ono negumyagumya nti tasobola kulimba kubanga omwana engeri gyannyonnyolamu yayogera nga asimbye amannyo kasoda kaali kanyogoga ne kookya nekabuguma saawa neziwera 11 neŋŋaane kisuseemu alabika takyazze nene nebuulirira neŋŋamba kireka kati engeri gyategedde engeri wakati nabalamu kubanga era wadde yali agenda kujja naye era yali tagenda kujja mbu asulewo era ali agenda kwekoonawo bwekoonyi saawa emu kitundu alinnye adde waabwe kubanga baali bamusuubira ewaabwe kwolwo nalinda nakati nkyalinda naye ng'olaba wali oyagadeko omuwala ku ssomero naye nga gwamwagala gwokimanyi weka omwagala nze nayagalako omuwala nga nkimanyi nzeka nga ne ku ssomero ntambula nzimba naye nga nkimanyi bwomu naye olunaku lumu nazuula nti ate waliwo nekyali wange omulala amwagala biseera ebyo byali biseera nga ndi mu primary ssomero liri waffe baliyita Buuliro primary school nyina empale yange yali nyimpi bulungi kati wenna twandikira okufuna ekirowoozo nti omuwala ono nga mpulira ntandise omwagala empale yange yali etandise okubajjukako wano emabega naye nga senge ewaka ayina engoye ezo yatugulira nga zakukyala ng'azitereka mu kisenge kye kati bwe nafuna ekirowoozo nendaba ng'eyo empale tekyasaana kati ngambala ekisenge kya ssenga ng'alesa aguddewo ku makya tugenda ku ssomero nenyingira mu kisenge bwe cwi nenzijjayo empale eri ennungi ey'okukyala nga gye nyambala naye nga mbeera ku ssomero nenzimba kati senge waka yali mukambwe senga nga oluyirwa eddakiika 2 alulwisa atimpiza babanga kuki abazadde bedda naye abaluno tebakyakuba oba kuba nti tuli bazadde bwe nkugambye kati lumu mba ndi ku ssomero neesaza empale ntandise n'okuzimba njagala omuwala tamanyi mwagala bwomu empale nga njambadde emandi awo senga ku compound yasibyewo ng'amanyi nyambadde eri empale namubalanga nenyingira senge negijjayo negikuba mu nsawo nga nyambalira mu kkubo nengera ku ssomero ng'omuwala ndabe naye nga mmanyi bwomu nti omuwala nga takimanyi nako ng'ebikolwa eby'omukwano mwinawe mwatuuse nga simunyegangako yadde nti mwagala naye ng'emirembe oyimawe wabeeranga n'omuwala ng'omwagala naye nga tosobola kumunyegako nti wowayi era nga sisobola kumunyegako nze nalina akawala ke nali njagala plos nammansi era bannaye kawala gwe yonna gy'oli mukama akulaba nasomba ebyokulya n'embimala ewaka
nga balawo omuti gwa kedo gukala ogw'emiyembe gugigwako tebamanya agitwala nenga buli kumakya ngenda netisa ekiveera kiramba nenteeka mulooka twalina zino looka nga tutulako babiri kati nga kalina n'ekisumuluzo kyange kakeera kugulawo ne kajjamu byendeese ebikajjo fene kedo emiyembe nasomba ebyokulya naye nga sikagamba nga nkwagala nga kalaba nkafaako kalowooza ndi mukwano gwako naye nga nzirya mbagamba kono kakyala kange ebyokulya nga mbisomba ekyankwasa ennaku kasanga ne bboola tebabagaana bakajitagala mutubulye kati bavuukamu gye muli mukolerawa muli luddawa erabika ensi yabagabana byanamatulabye ennaku bannange gwe sirika n'okusirika ng'osobola okubeera ng'olookedde akantu ko katuusizawo okatuusa maama nyabo ekyana kiteebayo goole emu ekyankalanya emitima gy'abawala bonna sebo ekyana kiteebayo goole emu n'ekyankalanya emitima gy'abawala bonna nze twabeeranga ku kisaawe n'olengera nga abawala bonna bali ku bunkenke ng'endiba etambula nga bawala naye nga bubaamu dati wanu muyaye ng'olaba akyankalanya bonna akola obubaddi bwedyaakadyakanga nga bwesibyasibya bubbandana ku magulu naye ku mukono nga kali outstanding ng'era okalaba kati nga bawala kati twalina Dumba Abasi Dumba mugana wange Dumba yaliko Dumba singo walina kasente Dumba nali kulangidde nesiyanja ko ayinamu oli kagagga ayinamu naye Dumba watulabye ennaku bannange Dumba yali Katonda tagaba byonna Dumba yali talina magezi mu kirasi naye nga yatwala ebintu bino wammanga kali kavuuka nga kalabika bulungi nga kambala bulungi nga neewaabwe balinamu kasente awo yatawoneka kakati Dumba nga tosobola kumuwona Dumba yali adduka emirundi gino 25 Dumba yali adduka emirundi 25 gino okwetoloola kuno kati nga Dumba ne bwabanga oba lihasozi ngezo oba kudduka bakola ki nga Dumba asobola okwambala obujoozi obulungi omuntu nga buli awo bwalinga bukuni nga bushautinga kalasi nga zishautinga ziti Dumba nga abeera ku kisaawe ng'osobola okumwawula n'ogamba Dumba wuuli ng'abalese ng'alabika bakuyita kuleebya kati Dumba nga basimbula bati Dumba yalina akakodyoke nga tasookayo kupapa nnyo kudduka nnyo okufulutukana bali balala agenda mpola Dumba ng'asooka n'adduka mpola abaana ne beerenga kati nga yasobola okusetinga peesi ye nga takka tayambuka n'atambulira Dumba ng'ekiseera kituuka ng'ali mu kuyisa baana nayisa omu nayisa owokubiri kati nesooka kulengerera abawala ku kisaawe Dumba olengera n'akakomwe kali bannange ogenda okutunula nga bibuzaabuza olaba nkikusanga n'ogenda ogwa mu kyama okirabanga ekito kikulu oba ennaku zinawe bonooneka maama kiringa myaka 9 negukiraba ogubiri gabina gali eri kibigula bubiguzi ebyana mu byegira nakyo sebo kikutunuulira kikalu okimanyi nti abaana b'ennaku zino bakeera okwekuzaakuza bakusanga n'akaana ne bagamba kato kati nga kana akaleetedde gundi evairoti ebizibu okalaba kalinga akato naye bw'ogenda ku TikTok yaako ebintu bye kali mu kwekola wekekozesa otyo kagira otubeerebe abazadde muvunaana abasajja ababuukira abaana bamwe bebakola omwana muto akyasoma munange muzadde gwe okimanyi okitegeere akyasoma naye ebintu byakola kiba kyetaaga n'otunuulira omwana wo nga tonnaba kunenya muntu gwomusanze naye osanga akaana nga kato bwe kati natambula amabeere kagawanise bwe kati kakikinaze olubina okuzingira nogaa kiki ojjukira bwe nayogedde ku Lukanyala nayogedde ku Lukanyala Uganda yonna negira eti ate Olukanyala lwakankanyiza abantu naye njagala nkubuulire kati saga ya Vairota y'ensonga y'Olukanyala entuufu yetwogererako ddala
yatuwadde ekifaananyi ekituufu. Saga ya Vairota lwe lukanyala olutuufu nga era bwe mwalabye. Ekintu ekyo twakyogedde mbu tulina gwe tutyoboola. Nedda tuwali gwe tutyoboola. Naye tugamba nti buli musajja gy'ali nawe omukyala gwali nebala omuteredde ntende makaga mwe mukkakkanyi nkukakasa bala oyo omulaba olaba ng'afaayo buli kimu tolaba ng'akikolera ayinawo olukanyala lwatayagala balabe nga kulaba nadde bakyalire naye oba kiki buli musajja Kasuku yangamba mbu bukanyala buba buwomu ate noweewuunye tegusooka kuba bukanyala kasooka kuba nga kagonvu kasooka kuba nga kaddembe kasooka kuba bwe kaba kayinamu nga kakuteeka namu ne kakusika ne kakusembeza ne kakujja mu kyolowooza ne kakukyusa kati ne kakutandikako bannanga akakanyala bannanga akakanyala obeera n'akakanyala nga tolina bw'okanyonnyola banno bw'oba tosobola kanyonnyola banno. Olukanyala bwe lukuba essimu eyina okukwatibwa akadde kamu bwevuga emirundi 3 ogwo omusango gambye n'okwata essimu yo n'olaba nga lwe lukubye n'owulira ng'oyagala gye okuba wansi olukanyala abasajja abalina olukanyala ate munnange oba tosobola ddule kuba kiki tubadde tunyumya kuki tubadde tunyumya kuba boola nze kudumba omwana omujagala nkubuulire ekisa batukwanira abawala njagala nkubuulire Dumba baasi Dumba yagendanga n'awaga essomero lyonna akawala naye koyinamu essuubi olaba Dumba akatutte n'ogamba mukama ekiseera kyatuuka bannange ng'okubaako akawala k'ogamba ekigambo ku ssomero olina kusooka kulaba Dumba akwogere kati nze ekyannyamba Dumba yali mukwano gwange olw'ensonga twabeeranga mu kiraasi nga mbeera wano ku kidobo ati first of all bwe baabanga bakola ki badictatinga bakiyita dictating nga basoma aliwe muwandiika bwe baabanga badictatinga ye Dumba spellings yabanga tazimanyi kati nga mbeera wano bwati nakopa era baboola tebasoma kati nga Dumba nange ekyakinneeguyako ne ngamba nange bwe twakkakkananga obulungi nga mugamba Dumba njagala oŋŋambye ate Dumba yali ayogera nga nga bisokoki kalembo lwaki bafula wakabenya ate ntya sawuludumba balulebayobukama katonda baboola wandibaddeko ewantu nga mutuufu ayogera ekigambo ne bakiwulira nze nakulabira Dumba nga bwe tulinda akugambira omuwala olwo omuwala alyoka akkirize Dumba twabeera ku ssomero nga buli muwala wuwe kituufu Dumba ng'ayagalwa okuva ku basomesa mpaka abaana betukola ki betusoma nabo Dumba ng'abeera ne kasente buli weekend yayina muganda we nga bamuyita Sula ng'amuleetera emmotoka Dumba n'avuga mu compound yawo Dumba yababamba nnyo olaba waliwo enkomye ku ssomero era yali boola Deo buli wenkuba amaaso nga omuwala mulaba ne Deo buli wengira nti omuwala mulaba ne Deo naye ku nkomerero ya byonna nange nafuukira Deo ekizibu omuwala nze mwagala takimanyi nti mwagala omuwala alemedde ku Deo kuba boola nakeera ku makya nembaka Deo ng'ebbuba linzita n'omuyola nenjoola Deo engumi n'ekaaba emanju w'essomero naye nga Deo tamanyi kimukubya wakuba kikube nakubadde twekuba ne Deo netwewalana ne Deo olw'omuwala waliwo akasajja akatambulanga n'oludingi gedda kati nga kalina akayimba ke kayimbanga naye twamala kukula ne tumanya nti akayimba ako kabanga kabuwemu kayimba akubanga ng'oludingidi nekatandika abange kamusuulika ewooma abange kamusuulika eriwala ebeera mu miti ebiri emirangavu erina ennimi bbiri ng'ezamusota kakati kamusuulika yakubisa munno kibooko yakubisa munno engumi engumi nopakira munno engumi lwakamusuulike
nga musajja mbuuzo nzitira ki nga nange sikyogera n'omuwala tamanyi babusungu bwe bukutta baboola nalina akawala kagendo akugamba nga bw'oyinza okugamba nti ndowooza ye yali first love y'omu primary ng'oli awo otandise kye bayita okutegeera otandikiriza okutegeera kye bayita laavu waliwo akawala baali bakayita alituwa Silivia naye alituwa Silivia kubanga okyaliyo muwala gwe alituwa muwala gwe babeerayo naye ng'omunoonya kati sanga yakaddiwa alituwa Silivia nga tuli ekijjawo emi primary school oyo yali amazeeko ebyange yantunze enkoko yange mu bwangu awo nga njagala muwe ssente agende mu kyesuubo yeewuube waliyo omwoleso ng'aliyo ebyewuubo ebiseera ebyo emyoleso twagiyitanga simanyi mu village twagendanga mu village kati nakomayo waka nayinawo enkoko yange akoko kange maama yali akatuuma nsanga bisibe kaali awo kakulira awo nga kato kati nga kabeera kabbabba obuntu kakabonyabonya kati maama nagaye kano kansanga bisibe kati ne tukatuuma nsanga bisibe ensanga bisibe yange yali yakabiikayo ejjirimu omanye ejjiri ly'enkoko erisoose erimu kakati Silivia n'aŋŋamba mbw ayagala kugenda mu kyesuubo nenoonya wenyinza okujja sente z'ekyesuubo nga siziraba nenzijukira nti nina ebyange nsanga bisibe nga yeriwo nina ebyange nga ngenda okumagamaga nga nsanga bisibe weeriwo najja omulundi gumu nenjogera ng'omusajja ewaka neŋŋamba nti nno enkoko yange njitunda maama naŋŋamba ogenda kugituguzaani neŋŋamba ngenda kugitambuza noonye omuguzi omanye okubanga ne bannange Emandwa Kayima bwetatuukangako tekisaba wali musajja mwenzi kituufu bakazi mwekamba bulungi musajja mwenzi naye waliwo Emandwa bagiyita Kayima yerinnya abasajja nebidokozesa ebintu byotalowooza kintu kikwambala buuti ogenda okudda engulu ng'okoze ensobi naye situbaffe natuuka ewaka nentabuka nenga njagala kukwe ntunda enkoko yange maama naŋŋamba enkoko lwaki ogiresa amagi nemuganze njitunda nambuuza ki njagala genda mu kyesuubo mbunganze njagala genda mu village ngende mu kyesuubo kati maama nanyolwa ayinamu akasente ke nambuuza ogenda gitunda sente mmeka nemugamba njagala gitunda 1,500 nanga kale kati giguze nze esigalewo wano bange enkoko yiyo togyojagala bannange maama yalajana oyagala kulesa enkoko amagi ngejukira mukyala kano nga alajana ekigambo ekyo enkoko oyagala giresa amagi nga tobiwulira sibiwulire Emandwa Kayima eŋŋamba tunda ekintu kikugamba gitunde mu mbeera ya kyolinawo kyekikununula nange enkoko yange ye yaliwo sanga bisibe nga ntunda nga maama ampa sinjiri 12 mu nkoko nga ŋŋamba nti 3 njabbe kuwa enkoko esigalawo nga kakati no mbonaabonya sente zaali nnyingi anti byabanga bw'ataano nga sente ziri ziti zibyali binusu bwali bupapula bw'ataano nga bupapula nga bungi biti nensooka mbonaabona ne sente nentuuka nazo ku ssomero nga zindaba nyingi nensooka ngira kati nensooka njabuluzaako wakati bwenti nenzijako siringi 7 nenzizinga mu kipapula nenziwa omwana bamuyitanga Dina nga ntya n'okutuukirira siridi ne bannange tokantaddemu akasente naye nga n'omuwala ntya omutuukirira muli mu kirasi kyolwo primary second 6 tosinika binnyo okyagala nkulimbe kituufu Emandwa nga yakukeera Emandwa waliwo olwekeera namwe abali eyo kakasanamu abali osobola okubeera n'osinika ebinnyo ngono bwabisinise naye naawe Kayima yakeera osobola naawe osinisa ebinnyo ngene embwa bweri mu bisinika naawe Kayima ogimanyi kalimbo tomanyi Kayima Emandwa bekulanga yankeera awo oyagalira omuntu nga tamanyi kale yankeera kati gwe manya nti nno yankeera naye nga nguluba bugulubi nayo
ati nenkwata singi 7 ne bazitwalira gundi ne bazitwalira Silivia nze nga ntya n'omusemberera kakati awo nembeera nga ngamba oba n'abandi awo ne kajja ne kaŋŋamba nti no weebale neninda Silivia ajja neebaze simulaba kyokka bannange waalinga weeri ate gwe ng'oyagala okukasemberera okati naye ng'ate waliwo ebyana byolaba nebirisiri nako ngekijja ne kikakwata ne mukiwato gwe Silivia jangu nolaba nga kanguye naye nga gwe okukafuna oyiriba neŋŋamba naye bannange nalina mukwano gwange bamuyita Bukyana John Bukyana John oli otya sajja wange oyo gyali Masaka eyo yafuna n'obuviivi kiki ekikukaddiya John obanga alina obuviivi obaza akika waliyo envi ez'ekika nga sizayinza okuba nga ezaki n'ez'obwavu kati Bukyana John yali mukwano gwange ye muntu gwe neekakasa eyamanya obulumi bwe nayitangamu mu kwagala Silivia naye nga simufuna era lumu tuba tutudde Bukyana n'ampa amagezi naŋŋamba naye lwaki akantu kano tetukagoba fukulu tulange enkoko n'okeera bukeezi n'ogenda okagoba emisinde nze ndaba kyekinaakola ne mugamba naakakwata ntya naŋŋamba nti singa tufuna olunaku nedda singa tugera bwe tulina emisinde ku tteeko waliwo gye bayitanga ku tteeko twaddukirangayo emisinde nakusangayo ne lumungo muli mukuddu high jump nga kyembakola nze mbaleebezza yaliwo high jump longo jump nga ndikimanya primary mugaga yaliwo biseera ebyo awendise mugaga nga nedda mugaga nze we namulabira ate nze nali mu secondary nali nabaga mu primary nali mu secondary nga ndi mu senior 2 nze nga ndikimanya ate atono ye nga ali mu primary kakati ebiseera ebyo ate nfe twagenderangayo nalinga mu primary twabanga bino biyoga anaŋŋamba lumu njagala tuwe nga tuva mu tteeko awo kati wenyagalira tukeefuulire kubanga tuvaayo kiro tukafulutule kati ebiseera ebisinga bwe twavanga ku tteeko eyo ate oluusi abaana abamu basalangawo mu badde ewaabwe abalala nga basalawo ne bagamba tugende tusule ku ssomero tebaabagaananga naye biru ya Bukyana John nagikkiriza naye twagoberera isebo kati katambulade nange twagoberera Silivia mawajje kigera bwe tuzza kyokka nga alina abaana abalala tulinze mbwayawukane ategukewo mu kakwati so Bukyana mbw ansomedde mu ddiiru mbu akawola tugobe nga nkoko omugobi mundaba kutambula enjala esibye tuluma mu tteeko tukaza emimwa ffenna munaye njagala kugoba mandwa paka ku ssomero nga sifunye kaganya wengobera ng'abaana bangi wekyo tusula ku ssomero n'ennaku ku mutima nafunangayo akadde oluusi Katonda nannyamba nenyumyanyumyamu naye olwo nga ndubala waliwo olunaku lumu kaali kabeera mu kimaanyi eyo Bukyana John ng'amanyi ewaabwe Bukyana twali mu luwummula najja ewaka nanona naŋŋamba nti jangu tugende nkutwale mu Basilivia jangu tugende nkusale mu Basilivia omugambe nali simugambanga byonna nga bibikola nga kirimu gwe nga nasirika nze kimanyi buni bbaawe ye tamanyi Bukyana naŋŋamba nti nno tugende nze nkutwaleyo ewaabwe omwana omugambe bannange John yakola Bukyana gw'olaba yannona ewaka ne tugenda mu Basilivia n'amuyita n'amunsimba mu maaso Bukyana n'agenda entunnunsi awo omusaayi guba gudduka sipiidi entunnunsi okubugujja okuyayaana n'enkankana ebimwa netandika okutya neŋŋamba kati John ŋŋenda mugamba ntya omusajja ampitidde omuntu kuba yali ayagala lipooti muwe ekivuddemu osinkanye muntu bulijjo gweyayaanira wamunyega ki Bukyana yali ayagala lipooti kaakati tutuukaga nga Silivia olwamuleeta nakankana bukankanyi nentiriba Nyote siri. Je baliko siri. Banya waka John nanona.
Kale uye obusiru. Ai banange. Ebane wakajoni nadona tuje. Tuje. Kati obadde ngamba ki? Ate sikuwele. Tula kutuwa kodea. Chokuwa kucho achogera. Ate na chogera. Nenda tichatuka. Tichatuka. Ebigambo bato nyina bo. Bai. Siri nagenda mukande kawo. Bai choka kali kampado obude mbutufu. Kale nsigana ine ebigambo. Olwaleero. Olwaleero kale. Nera nze nakati ndi mutiitizi. Abawalanze abasinga banyamba buyambi. Okakasi. Bankwatirwa kisa. Sikulimba bankwatirwa kisa nze ebigambo ebikwano nina bitono. Era bannange nti ovolamba kubiriza nnyo. Mugezeeko kola obudde obusinga bumalenga onoonya akasente kabeere wano. Ekyakasente kikulu. Ekyakasente kikulu. Akasente kano kanyambye nnyo. Kasente noonya akasente kanyambye osirike ebirobo mingi.